kubera nga tuli mu kifo kino nina kye nali nasuubiza Allah okudda wano naye nkomye wano nga Allah yakikola dda saba Allah yongere kutukolera ebyamagero birungi kubanga era yatukolera birungi ebbanga lyonna Allahumma nali wano nga wano tewano bakuzimbibwa bwe wati naye ne tutuula fenna mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala naye ne tusaba Allah ngamba ya Allah nsaba ukkirize tudde mu kifo kino nga waliyo masidi ennungi ng'eno era ekyo nakigamba Allah nga mukwano gwe kubanga kasita wagamba la ilaha illallah oba oli mukwano gwa Allah ngamba Allah sigenda kudda mityana wano okujjako ng'otegeddewo masidi ate Allah nakikola kubanga tetukibuusabuusa eri ensonga eyo kati Allah mwebaziza kubanga akyatuwangaza ate nitubera nga tusisikanye wano fenna nga tukyali abalamu saba Allah tongere obulamu obulungi nze nsinga okwogera oluganda lwange lwe lukyasinga kubeera olwangu nnyo kakati olina okubeera mwegenderevu nnyo ng'owuliza oluganda lwange lusinga obwangu ndoza muntegedde kale buli omu asooke atoleremu ne salaamu tutandike ensonga eno mugambe saba Allah kwejana mugambe tomutia mugambe saba Allah kwejana kaberenga ya kusinga amagezi mu class mugambe saba Allah kwejana alhamdulillah kakati tuteredde muteste sisebo nkwebaziza mukuru bampa dakika 20 naye ngenda kuzikozesa bulungi insha Allahu taala ekisooka la tahfu wala tahzan muno munsi ya Allah tuwangalanga mukutya na kweralikirira kulwe bizibu byolina tukikolanga kubanga tewali muntu yenna awangala muno munsi nga mweralikirivu agenda kuyingira jana taliwo jana si abantu balina okutya ne weralikirira notandika nokutya abantu banno Allah subhanahu wa ta'ala yatuleta muno munsi fe abasembayo okutondebwa okujja muno munsi ne Allah yakikola nga byonna yamala dda okubiteekateeka fe tusange buli kimu kyonna nga kiri tayari nga tewali kwemulugunya amazi amayonjo eddagala emmere buli kimu kyonna nga kiri tayari gw'omuntu ojja oluvannyuma ojja okulembere byonna Subhanallah gwe tosobola kwewuunya nti olina kirwana kiro nkaaga naye ate enjovu ezitowa kiro bitaano tani emu naye ebeera mu National Park ate nga gw'ogiragira gwebeera eri toje sigale kati Allah yatufuula bakulembeze muno mu nsi ate nga tukulembera bitonde byonna ne mukutegeera Allah subhanahu wa ta'ala yu'arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha tewali yenna atudde wano atamanyi ebyengera bya Allah fenna tubimanyi wabula fe tugana buki tugana bugani tula wano Allah mwebaze ku lw'ebyengera Allah bye yakuwa muno mu nsi ekyengera ekikulembedde byonna Allah yasalawo n'akuwa obulamu Allah bwe yakuwa obulamu n'agattako dini ya la ilaha illallah Allah teyatunuulira famire yo gy'ovaamu sente zemulina kaala yo shali kisa kya Allah subhanahu wa ta'ala nakuwa kalimatu la ilaha illallah baminista bameka bwe bali muno mu nsi naye nga tebasomangako kitabo kino Quran baprofesa bameka mu ggwanga lino bapresidenti bameka gwani Allah okukuwa ekigambo ekyobusiraamu gwani Allah okufuula musiraamu muno mu nsi toloba ti Allah yakujawala twalite tu bantu bali muno mu nsi nga tebamanyi Allah bantu bali muno mu nsi nga tebamanyi Allah bamusinza batya bantu bali muno mu nsi nga tebasobola kutegeera eno ensi ya Allah etambula etya okutuusa Allah uli yatuweereza kama arsalna fikum rasula okutuusa Allah uli yatuweereza mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensi yali temanyi Allah lumu Sayyidina Umar radhiallahu anhu yali ategeeza bane n'abagamba lusi ntula wansi n'enseka nnyo nentunuulira Allah gye yatuggya eyo n'atuggya mu bushiriku mu mbeera eyaliwo n'atuwa ekitangala ky'obusiraamu bwe ntula embeera Allah wa gye yatuggya
bintu bimu bisesa olichava mbuza chichi nagamba lunaku lumu twalitambula safari ngalina Katonda wange wantende nenge njala nenuma nensala okugamba Katonda soko kirize kankulie ko mukono soko kirize njira ndiye ko mukono ngabotetekanye embera nali omukono nenge embera nesigala ngambi nagamba kiriza kati ndiye ne mukono gwa kono nago nagulia kati yali akole ntene ga Katonda waline chitwe chinene chitegeza yego alaba tiwe ndio mutwe guno ate alhamdulillah embere ja kubiranga ikozechi nasaba wai kiriza no mutwe nagongulie nago nakola chi okutusa loyama nali Katonda we na nenga limu kumwetondera kiriza ndiye mutwe kiriza ndiye kuguru kiriza ndiye mukono na mumalao takati omuntu ngono bwatula wansi na jukira wa Allah je yatuja olino kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala gwani olina dua ikutwala imanju ate tumala gayingira watu otandika nokuguru kwa okuguru kwa chi kwa kono naam olina dua ikutwala imanju subhanallah omanyi engeri jona ba mujana bagendo buze abala babuze muzikiriza za mwemwe ensi bugitamuza mutya na lumuna buza ko musajja tali musamu namugamba wae bubanga mugenda kusala enkoko embuzi musoma duwachi ana gamba seka febya duwate tubirina ze kastangamba Katonde no enkoko nsabe empomere bulungi kanji sale mutamu mwe bantu bagenda jifiringa echo nabira ngachimalize ye dweje asoma kati Allah mwebaze Allah yakuteka teka wallahi chovola muhadisi al-kursi Allah gamba bantu taarifuni kabla taabudun musoke mumanyeze Allah ngatemuna bakubiranga mukola chi musinza Allah subhanahu wa ta'ala muno munsi mulimu bantu ba mirundi ebiri al-aduwullah mulimu balabe ba Allah wal awliya Allah nemi kwano jani otekedwa kubera muno munsi ngoli mbibinja bino bibiri oyagala obato yagala olino kunonyo kubera mikono ja Allah obo kubera mbalabe bani ba Allah subhanahu wa ta'ala na ye mikono ja Allah muno munsi bote babana Allah subhanahu wa ta'ala wali abogera kuyagamanti الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله نابيتا نغمز ميكونو جانغي الله منو منسي تبوانغالو بلامو واكوتيا وادو كناكو ولي الله تشي يقولغا انت اتشكوليتا غو كوبيرا ميكونو جي الله تو سانا كوانغاليا بلامو واكوتيا wado kunakuwala lwachi to sana kutewa wado kunakuwala kubanga bintu bingi byogenda kola muno munsi eyo ndagano Allah yajikulanga gwetoliwo Allah lino jitukiriza butukiriza echo kulabirako Allah yakuwa riziki eyo ndagano gwetoji saini ngangako Allah yakamba kakuteka muno munsi nkuwa riziki chitageza shekhe chabadde ko ono kutula butuzi wasigamba Allah riziki Allah saba Allah umpe riziki Allah kukubanga eyo ndagano Allah yajikola chi musikamu yali wali mulago nga tuva kulambula abalwadde nga ali mukukaba dr mugambye nti omwana ganyo kuchuka mulubuto omwana ganyo kuchuka mulubuto bamusabye milioni emu okubera nga mutwala bamukola chi operation naye nga musilamu alese nia ayagala kuva wali yagenda ku muzikiti oguli wansi ao mulago okusaba buyambi n'atabufuna Owinzo kola chio kumuya mbambere. Na agama kangende mukanisa. Anti mumu jushi mani kanisa kakande weri wansi yao. Eche manga weri. Kati, tuba tulimu kuambuka. Tualine wa shere banga tulimu kunaifa inga tuze kulambula kubarwade mafe. Musilamu na gaba nange munyambe mbele yange mbinyo sente sizirina. Na yon kolentia. Wali muzikiti tebalina. Kati ngende no wansi funobu yambi. Tugamba. Allah ya gamba mkoroani. Wegendeke zeburi ndagano yonna Allah ji yakola mu Qur'an gojogera bwogezi Allah najiteka mu nkora Allah yagamba min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara Allah gamba bwan go muntu na mtu ndakuva mu chimu mazi agazala naye wasi Allah gamba thumma sabila yassara orvanyuma Allah yagondeza ekubo elikuleta kuno kuchi eno ndagano gwetolna wajisa ininga Inu Allah ya jiku ulabuomu. Kamba muslim dayo masjid. Tula wansi. Damwe chigambo. Onoku dinga ne chigambo. Thuma sabila. Yasara. Thuma sabila. Yasara. Allah ya gamba. Tibuli mchala. Bulu wafunu urubuto. Allah namu gondeza ange. Kubo. Elisu wosizo ili muano. Kubira nga avamuchi. Wallahi ya damu bigambo yebio. Tewaita usawabiri.
Musa unagamba mwana mazina achuka. Eyo ndagano ya Allah tojizanyiza. Tugwete waliwo. Sheikh Chabada alimtogera ko wano okusaba Allah kigambo kikuru. Kubanga tu akasana ne ba doctor ne bagamba nafe bitulemye kakati wetaga sajale ate Allah talemererwa. La tahfu wa la tahzan. Limadha tahzan bifakri nasabak. Lwachi muno munsi ya Allah onakuwala nnyo kulubu avo bukutawanya. Tochimanyi olwalero obo olio kubanga tolina kasente. Yensonga lwachi osobola kuja notula mudaraseno. Singa Allah abadde akufula omugagga n'obudde buno badde tobulina ng'oli ku site oli mukulambula ebizimbe byo. Allah mwebaze. Tugambe alhamdulillah. Obanga temwali dedda ku ngamunga magabude bukyali. Fula bulungi. Hey! Obudde bulungi. Kati buli mbeera yonna Allah subhanahu wa ta'ala je yakuwa muno mu nsi fetwebaza Allah ku lw'embeera yonna gye yakola ki? Kati gw'oli muno mu nsi gw'oli mu kukaayana. Kulobulwadde obukuluma olina emyaka emeka? Olina myaka abiri? Olina myaka ana? Olina myaka atano? Olina myaka kumi na munana? Tokimanyi nti ensiri ewangala wiki emu? Tokimanyi nti enswera ewangala wiki bbiri? Wali akenyanja akatono nnyo Allah keyatonda kali mu mazzi kazalibwa ku makya ne kavubuka emisana ne kakaddi wa kawungeezi. Sima ni mutekera bulungi ati Allah gamba sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim ebitonde byonna ebiri muguru ne munsi bitendereza Allah nga bisinza jalla fi ula okujja ku abajema bali mbitonde bibiri amajinni nafi abachi kati goroza ensiri ewangala wiki gwenela bantu wanga de miaka makumi ananga tosinza Allah iyo egamba chi yuarifuna ni'mata Allahi thumma yunkiruna ibenge ya Allah tuima inenga tukola chituzanya buchi haseka mpada chikabili na inga simanyi sabu Allah musasire abirenga abirele fari akule extra time kakati tulife nandoza nam kakati Allah gamati mikwano je kuno kunsi la khawfun alayhim walahum yahzanun butu wabiga nakutia kona wado kuna kuwala Allah natugamba bebaliwa alladhina الذين آمنوا وكانوا يتقون بيبو أبكرز الله سبحانه وتعالى نبني لك الله سبحانه وتعالى وكانوا يتقون نبفنا خوف من الله وكتي الله سبحانه وتعالى كبانغا بلبوتي الله نوغون لك الله فأولئك لهم الأمن قولي نمي لم يكونوا كتي كنو كونسي تولي نوو نوو غنك فوني مي لم يبانغا الله تاريكم بمبولا موبو oloku sembeza Allah banga lyonna oja kuomerwe nsi ya Allah subhanahu wa ta'ala kati when you are starting the new relationship between you and Allah subhanahu wa ta'ala botandika ekolagana enunji wakati uo ne Allah subhanahu wa ta'ala otandika okufiringa nti Allah goyogera naye afana nange omukwano gwa singa mwabo bobera nabo. In this world we have two different friends, we have friend and best friend byanjawulo. Best friend yo mtu kuogera naye kumbaka ya kubera kumpi ya kusee obowanga ngotuyana ngaja aleta katambala ya kutambulirako oyaba best friend wa mulonda mubachi mubanji wa manja tawala Allah wa rasul feche tunokola muno munsi soko furi Allah mukwano gwa soka nabi Muhammad sallam abere mukwano gwo okubiri walladhina amanu Allah na gamba nabo abakiriza bebano abali wano nako rwalero fa inna hizbullahi humul ghalibun tewali asinga ba mikwano bo basatu banange chikwate chigambo chino tewali yasinga bano ba mikwano bameka basatu Allah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bakiriza banno okutegera ati nabi Muhammad sallallahu mukwano kwa femuno munsi olwalero ensi hizo kera ku machane bavuma Allah tewali yekala kasa nebo vuma nabi Muhammad abantu bonna kula musajja yali musiden yakola katuni nagambe no katuni ya nabi Muhammad ensi yona nesituka kubanga oyo mukwano kwa fe asinga abana baffe asinga bachala baffe asinga bulienna sallallahu alayhi wasallam akhazam khalqin inda Allah chitonde chisinga kubera chabei okusinga bitonde byonna la tahfu wa la tahzan tote muno munsi Allah wado kuna kuwala Allah bajukiza na gamba wa awhayna ila ummi Musa an arudhihi fa idha khifta alayhi falqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin
angalia Mwenyezi Mungu eh bani zimu Kiswahili wale walitegera wao alhamdulillah nam tunuya Allah subhanahu wa ta'ala jukiza ummati Muhammad sallam mwete mujukira anti Firauni yalimu no munsinga ata abantu ata abana balenzi ngabosonywa abana bawala wa auhaina ila ummi Musa netubikulira ono mama wa nabii Musa netumugamba kwata ono mwana muto Firauni anonyo kumuta muteke mkasanduku akatono nyo mulekio ono mwana akolechi ulwa lero sheikh babado anangabogira kumanyiga Allah nanka ngateko kudobozi lyange ulira Allah subhanahu wa ta'ala ibn Kathir ategeza mama wa nabii Musa yakaba maziga manji era ekitambale kyali mukakesi yakonga kazise ko omwana we wansi yakaba maziga kubanga abo bantu bachala mbalaba bantu bachala batuderi Allah yaj'ala bainakum mawaddatan wa rahma Allah abo mukwano nobuchi no abo bachala bali nechi sachinji yakaba maziga ne gatonya sanduku yonna ekigo ekyo nanga kijudde ki oyinza okuluza nti bakinyise muki mumazi naye Allah agamba ono Musa mulekea eyo nairo eva wala eva Misri eja Sudan eri Ethiopia ino mu Uganda kitegeza olugendo lwali luki lwali lwanvu naye Allah namugamba Allah takhafi wala tahzan totya wadokola ki kati Allah nakole endagaano kyenaba gambi wuli ati Allah akole endagaano bera musanyufu Allah nagamba inna raduhu ilaiki gwetuwele alikirira ono Musa okugenda nze Allah nja kumukomia ujoli nja kumuzayo Musa alitana bakuweza mwaka gumu mama bwe yategera anti atono mwana Allah amwagala nnyo okusinga ye mama yakola ki na muta sanduku neetambula mama wa nabii Musa yeche yali amanyi bambi yali amanyi nti Allah adduse olutalo lwa Firauni ti Allah adusize omwana atenga Allah la yakhafu ahadan min khalqihi Allah talina yenagwa atya mbitonde bye Allah nakwata sanduku netambula ate Allah yajitambuza yakubira break ku mulyango gwa Firauni kubanga yali alina makama nene gagava eri mpaka kumpi n'amazzi nebatwala maso ga Firauni nebabikula basanga mu mwana nebamujamu enapi mwana mulenzi Firauni na jete jambia abirenga ata omwana mukyala namugamba la taktuluhu asa yanfa'ana au natakhidha walada tugeza noto omwana ono tumutta muleke tetuli na mwana yenaiza kubera mwana yenzo tugasa wali naye chenjagala mu nsonge tunulira Allah subhanahu wa ta'ala ajjeo nabi Musa mu maka gabazadde be awali emirembe namutwala mu makago mulabe we Firauni alayhi laana ntunira bulungi kyenjogerako mwe bangi muli wano ennaku zigenda kujja maaso mugenda kubera bakozi mugenda kola abalala mumwe bagenda kufumbirwa nabi Musa Allah subhanahu wa ta'ala amujje mu makaga bazadde be awajude mirembe namutwala eri mulabe we Firauni alayhi laana atenga Firauni talina kyonna kyagenda mukola wadde okumutuusaako Nabi Musa agenda kulia mere ya Firaun anywe amazi ga Firaun akoze sente za Firaun nenga tena cha agenda kona chi Allah che yali ategeza gwe mu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe to gwanga musubi lwachi Allah alinobuyinza okujja wano emitiana na kutwale Kampala na kuwangaza mu balabebo atenga tewali che bagenda kukula obanga wesiga Allah era walero nkuwadde amawulira malunji tewelalikiranga mulia mmere yenna ali kuno kunsiye banga lyo malango lina Allah bawanyweza ku Allah koberenga abachala oliawo bawa naba saja abachala babiri basatu bana gowe kwate ku Allah Allah ja kumkufurira wanjawulo muno munsi ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yakusitula madala olunaku luyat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 
watia wadokola chi okunakuwala ya rabbal yatama Allah ya labira bamulekwa bona muno munsi gwe tochiraba ngako mulekwa nafiro bazadde bo bombiriri nga abantu esubiri bawaddemu nga abantu wanabebuze bano bana nga basigadde bato ani agenda bakwatirako Allah naleta musajja na kwata kubana abo ne basoma mpaka Makere University ne bafuka ba doctor atoli yaba yayambo kulera abana abo
sina wa musayi gwabwe oboli ya watesi ngaba zade bandi badi ya balamu abana abote bandi tusu wa Makerere University. Subhanallah. Gwe lwachi oli munaku avumunu munsi ya Allah. Lwachi oli munaku avumunu munsi ya Allah. Tochimanyi nti waliyo musajja omulalu buli lunaku. Akera kumacha nga riziki ye jagenda kulia elo kuva kasasiro. Bwetu Allah bwe yamugerekera munu munsi. Mere ye singa ajija kuchi. Na yate mere yu Allah teka mudagala. Wallahi. Chizibu nyo kusangu mularu ngali mudwaliro. Ngali kudwipu. Nimbye. Aya liya mulabi yeko mnange. Uizo kuwanika ngamba seka. Nze wafe balalu balu wala buli wiki. Kupanga bali ya meri kasasiro. Mwenye basawu mbuli. Kati Allah subhana wa ta'ala. Abalalu. Batambula ne bazuka kumacha nenge wallahi riski yabwe kangende wagundi aja kubira ngasulo mere kasasi rangi fune cho kulia mumere yo keberenga nchafu Allah nabatera mu eddagala Allah nabatera muchi na yegwegeza ko gende okombeko geza ko gambe leran kangende kombe kumere yo wallahi nga ogenda kusibira muchi Allahu yarzuku man yasha'u bi khairi hisab. Allah gabira yinanga bagadde tenga tababalili de bitonde bye abawecho kigero kya Allah kyabagerekera muno munsi kakati bwe tubera muno munsi ebe bigambo tugenda biwulira mirundi ebiri innal ladhina qalu rabbuna Allah mukasira ko kufa ebigambo ebyagamba Allah subhanahu wa ta'ala mukasira ngo mtu ake tugenda mu budde bwo kufa bamalaika bakka nibagamba innal ladhina nga omuntu oyo agenda kufa ono mukono gwa Allah innal ladhina qalu rabbuna Allah yena yagamata Allah gwe katonda wange kitegeeza shirki Allah yajikutasa kuno kunsi sababu Allah tutase shirki bana tugambe amin. Omuntu yena alifanga mushiriku gwe toletanga abantu eranze newunya waliyo abantu abasinga aba chimanti tatawe yafude ngalina hirizi musanvu munyumba aline ebibbo bibbo munyumba ebyo nafanga mushiriku ateno ita abantu basome dua olibo banga yafanga lahirizi gwe toitanga abantu ah toitanga abantu afude na oli afude ndakiriza anti Allah siye katonda wange ofule buruji innal ladhina qalu rabbuna Allah mazima bagamata Allah ekatonda wange thumma istaqamu ne baberanga bali kunkola bali kukigambo kimwe dini bagitambuze misana nechiro mukasera ko kufa Allah asama malaika jibali ngabagamba alla takhafu wala tahzan Allah mu Qur'ani bulakosa bigambo bino bibiri alla takhafu wala tahzan wansi alla chagenda tuwa nakamba mwe abali mukufa mwetamutya wado kunaku wala wabshiru bil janna allati kuntum tuadun mwetemutia ejana jemukulachi kubanga jemuakuli lakuno kuhonsi nikun lakulu wa kiyama olunakulu nga abantu bagenda kuzukizi wanga tufude muntanaza fi abantu wanabalimu kutia Nabi Muhammad sallam yategeza na gamba kunakulu wa kiyama Allah agenda kuse enjuba enjuba ebere kumpi nebitonde fe abantu okutusa abantu bajja kutuya na entuyo zaabwe bala baje kutuka kasera ngaba ugira muntu yo zaabwe kuri obukambo bo musana ogo kunaku lwa kiyama illa marahimahullah okuja ku abu Allah bali biranga koze echi asaside muno munsi kati Allah lokia baite naye mukasera ako ulirizo kula ganti kaja kubera kasera kazibu nyo Allah reportinga mu Qur'an na gamba yauma yafurul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani Allah yaleta wanwe chiga muntu ne mama aja kuduka batabani be kuno kunsi omwana ne bwabera mubi mama abega ne mwana we sibo chiri na Allah kulaga tuzeku kukiyama mama aja kuduka abachi chitegeza aja kubera lunaku luzivu kulunaku olo Allah linaba agenda kola bebani ya ibadi la khawfun alaykumul yawma wala antum tahzanun kat Allah aitemi kwa noji abagambe abange mikono jange mwe temuli bakutia olunako olwalero allazina amanu bi ayatina wa kanu muslimin
abo abakirize ebigambo bya Allah olwalero muze wano kusoma dini ya Allah mulyoke munyweze ebigambo bya Allah mbifuwa bya mwe nafe tubinyweze mbifuwa bya fe Allah bagambe alladhina amanu biayatina wakanu muslimin abali kuno kunsinga basilamu wala tamutunna illa wa antum abali basilamu badala siba nubasama batebeleza butebeleza mudini kati Ramadhani ino igenda kati swala no zivako tunabakubira muslimu Ramadhani ino igenze obato wabikirido bulungi kati otema kati spare kati abachala baze mbulimu miniskat okulete labasaje vizi yukumakubo yetisoka abachala abali wano okera atia kumacha nole no teke mviri zo kumutwe ngabiyo ya biambizi kubanga zino mviri ezisi inga zebakola zemugula maduka netuva kuviri zino eziri original bazi tela nyo kuzikora ya muchina Japan, Thailand ensi ya singa kurunde mbizi muno munsi ya ensi ya China erebi mbizi ze China singa zino zeno tezina afya good health mbizi zeno zote zina tazina bulamo bulungi mbizi ya China ekulira ku miezi esatu nge mbizi ya zitoa kilo bisatu inebyo ya bingi nyo olina akwata nebabujjako obwoyo obo nebabakoleramu enviri nosanga gwe hajatiani nze hajati maimuna chichi chiri ku mutwe ebiviri bya mbizi inna lillahi kakati gwobokera kumacha nosanga abantu bagenda mujana abetukuza bulungi abambadde bulungi nga nawo imira nogamba ihdina siratal mustaqim bananga twegendereze notamira nonyo mwengera madhani yaze amabara gonaga kaze subhanallah sebo mutestes ne wewunya abasilam ndabira ngasibye nakwabiri mumwenda nakwasatu nakola tauba nazukuka ekiro nasibira abantu wallahi kulunakulwa iddi byonna agenda bisula mukasasiro nokola appointment eyo kuenda kumchalo muslimu kulunakulwa iddi tusaba Allah tutase erabo banga wajitesetese gamba audhu billahi minashaitani rajim jisazem awai kuidi tuja kunyumirwa oja kunyumirwa chi jahannama Naam. Sheikh ategeza obude bwange buweddeko. Kamalize ebigambo bino bibiri. Sebo aye batena bakugwa. Allah gamba alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Allah gamba abato baingire jana bo ne bachala babwe ngabe yagala mujana yani ya Allah kakati byonna nizo kubera ngambyogedde naye bino bigambo bibiri bitwale oboli yao oli birabanga bijja tujukiza bingi masoga Allah waja kuno kunsi ya Allah ngokaba mpuliriza this is my summary waja kuno kunsi ya Allah ngokaba olunaku lwaja kuno kunsi ngokaba abali bakwetolodde bazadde bo abasawo bona bali basanyufu kubanga bafunye omwana omulungi munnabo afunye ezadde kuno kunsi ya Allah bobanga wajja kuno kunsi ya Allah ngokaba ulwana wallahi olunaku Allah lwagenda kujula na kuja muno munsi nga abasajja bakusitudde ku bibegabega byabwe obere mujaneza yo ngoli musanyo atenga toli mukaba lekera abo abaliba nga bakusitudde ku bibegabega byabwe baberenga bebali maziga naye gwali munda bera ngoli musanyo boli sanga eno ensi ya Allah subhanahu wa ta'ala nga wajja kuno kunsi ya Allah ngokaba newe sanga temujeneza ngokaba manyanti bibyo bibi now you have to change your history you must change your future because everything right now janna and the future to come it belong to you byonna biri mungalozo ekigambo ashhadu an la ilaha illallah
tekiweza wadde seconds 3 bw'okyogera oyingira mu jjana naye mu byonna tewera biranga sawa zino nze nina kilo 83 gw'oyinza okubeera nga olina 6 oli alina 4 gw'oli mu kutambula kuno ku nsi ya Allah nze nawe tetumanyi eno ensi ya Allah ezitowa kilo meka sawa zino gw'ogiri waggulu kisoboka kyaddala kituufu ge mazima tewali kubusabusa buyinza kutuka enkya nga gwe ogiri wansi ng'ettaka likuli waggulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh sheikh yabadde akomplaininga naye nkakasa amatidde mwete mumatidde naye kwabiri navudde wadda sebo tweyanziza jazakallahu khair sebo amazi gano bandigajeo batweza kumuchifu musomu kwa tunyu amazi kari kari inshallah naam basebo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wallahi olabira ddala nga batajja mu darusu tusubwa kubanga kati nganza ali wano ndaba n'obudde nina buki butono basheekhe bakyasumulula bayiwawo buyiyi naye obudde tewakola ki so bwofunanga chansi ejja mu darusu tukusaba ojje insha allah ogikozese kansabe muganda affe Sheikh Faisali Mugerwa Hassan sebo mukirizenze MC constitution nzenji ina wanu nina akajjako na akateekako kuboli abadde wadduwa nyingi kyovola abampa obampadde nguzi n'enkwatamu alhamdulillah rabbal alamin katugende ne Sheikh Faisali edakika 20 tuina abagenyi abalala abajja inshaallah geza nanga ogwange munene bwe kati